Nanda gira. Mbe wonga kalitunsi na tumukozeche. President Yoweri Kaguta Museveni okulagira abantu bano bakuleyo kalitunsi wa mukaga Moses Kazibwe bade mu bibanja byabwe. Kidide president okukizuula nga wetaka kubaganya b'ebibanja bwayisiza amaaso muteeka letaka eriragira nannyini ttaka okuwa ekibanja omukisa ogusooka okwegula. Bw'oli wadde mbogamba nti ye ekibanja kyange nkitunda oba ye n'agamba ettaka lyange ndikola ki? Nkitunda. Naye teriiyo tteeka ligamba nti tuteekwa okuteesa tuyinza n'okwewalana. President okuyamba abantu bano ava mu maka 11 kiridde okugumba okumpi ne famu ye esangibwa ekisozi mu district ye Gomba ne bamusaba bataase ku mukago ono abasenza oluti. Nange chairman bangamba oleesa olugezigezi ku bibanja ku ttaka lyenkolerako endagaano ebibanja by'abatuuze bange. Bajja kukwata ambuzeewo. Abatuuze bano bagamba nti Kazibwe abagobaganya ku ttaka lyabwe nga yeekwese mu ky'okubeera omukozi makago wa pulezidenti era nga yasaayasaaye n'ebirime byabwe omwezi oguwedde n'abagoba mu bibanja byabwe. Bakwati jampye ne basaba emmere y'abantu. Kyajja yajja n'ashaawa nga butuuse ku mulisa. Abantu bano ebibanja mwe bagobwa biwezaako obunene bwa yiika 15 okuva ku ezzaana eza Kazibwe. Ebiragiro bino byonna pulezidenti abiyisizza mu kiwandiiko ky'awadde omuwandiisi ow'ekyamawo ku ntikko Mariam Namayanja bw'atyo n'abisomera ab'ebibanja mu lukiiko lwe batoozezza e Budunga. Mwami Kazibwe nga poliisi n'aladisimanya gyabayambako. Anonyezebwe. Mukiwandiiko kino era pulezidenti asambaza ebya Kazibwe okubeera omukozi makago bwa pulezidenti n'amulabula ne ku ky'okutulugunya abantu. Lw'ensonga nti mwami Kazibwe kisooka si mukozi wa State House. Bw'aba mukozi ndowooza be bakozi abatali basasulire oba be batalina babavunaanibwako. Naye ku lisiti y'abakozi ba State House si mwami Kazibwe takola. Haliko. Okusinziira ku Namayanja, pulezidenti era alagidde poliisi enoonyeze ku bigambibwa nti waliwo amayumba agayokeddwa ssaako n'abantu abaakubiddwa Kazibwe abantu nga bamulumiza n'okubeera n'emmundu. Ndowooza nti poliisi tukyongeremu approach gye tukikwasizza kw'okumenya ennyumba musango. Kinamulako mu mmotoka Kazibwe oyo ayambala uniform ya poliisi naye nga teriiko. Kyokka Namayanja abategeezezza nti Kazibwe alina olukusa okubeera n'emmundu singa bwe yagifuna mu mateeka wabula nga tekimuwa lukusa ate kugenda ng'agikozesa okutiisatiisa abantu. Atali mu poliisi emmundu bamuweemu kuuma. Kitegeeza waddembe okutambula nayo nga ye nga ye. Bino oluwedde abantu ne bagenda okukula kalitunsi nga bawerekerwako Namayanja. RDC w'e Gomba Haji Abeka Kadunabi n'adumira poliisi mu kitundu ekyo. Didas bya Ruhanga Enoka Kakande yakusakidde gulo eno ku Rwabukedde TV.